Abarwadde n'abakulira eddwaliro lya Koja Health Center for Entenjeru basatira olw'ebisaanyi okuzinda eddwaliro ne bituuka n'okuyingira mu woodi z'abalwadde. Bisaasaanidde enkuubo n'okubembera ku bisenge by'eddwaliro ng'omusasi waffe watuukiddewo nga basawo n'abalwadde bali ku bunkenke nga batya ebisaanyi okubatambula. Nze ntyawo wali ntyawo bisaanyi. Nze kisaanyi? Nze siyimirira. Bigenda nebyalo oluusi tugenda okutuuka muno nga byabunye dda mu waadi muli zonna buli omu nga agugumuka kudduka naye alibadde tasobola agenda okulaba nga ye ayavula adduka ekisaanyi kuba buli muntu akitya. Abamu waliwo betulabyawo ye awuli akamugira so nga si kisaanyi n'alyoka okuba enduulu ekisaanyi kikino ate abalimu bonna ne bagugumuka. Abalwadde abamu balabiddwako nga badduse ku bitanda beebase bweru wa ddwaliro nga babitya okubookya sinakindi okubaviirako endwadde endala. Ebisaanyi bino biva ku miti egiriraanye eddwaliro era abamu ku betwogeddeko nabo okuli Alice Ndibasa gwe tusanze ku kipa asabye gavumenti okubifuuyira kubanga bituuse n'okubayingirira mu buliri mwe beebase. Era binneeraleekeza kubanga biyinza okujja ekiro nebikuyingira mu gundi. Abamu ku bakulira eddwaliro balabiddwako nga bagezaako okubirwanyisa nga babimansirako amafuta kyokka nga gye bava gye bidda. Naye ku luutu eno byajja mu bungi era bisobodde okuvaako ne bigenda ne mu gundi ne bigenda ne mu ddwaliro ku bitanda eyo eryabalwadde. Ssentebe w'eddwaliro Sylvester Bongole agamba nti bakola buli ekisoboka okulaba ng'ebisaanyi bino bivaawo bireme okwokya abalwadde. Kaakati tulina enteekateeka bwe binaamala okuggwako tusale amagezi emiti gino tugisalewo tusimbewo emirala egikyali emirungi egitajja kuleeta bisaanyi naye bw'ofuuyira nebijja myezi ebiri ng'ate bikomyewo myezi esatu ng'ate bikomyewo kale ajjewo omuti asinga okusala omuti ogwo guli wakati w'eddwaliro wa theater ne OPD kati obuzibu obuliwo tetumanyi ng'ekijja tuyinza kugusa okugyako abawumeme nga bazze ne bagyako amasannyalaze ne bagutusalira mu bitundu tuno tusobola kugugyawo. Woodi y'abakyala gye bagizaalira ebisanyu byebyo biyitirivu nnyo yazaalumwa ate n'osanga nga n'ebisanyu bisobola kumuletako obulabe sinakindi lusi n'omwana omuto gw'azadde. Nolwekyo nsaba oba ndagira boodi ya Ntenjeru Health Center for Koja esitukire mu bwangu bw'ekika ekyawaggulu okulaba nga erwanyisa ekizibu ekyo. Omubaka w'ekitundu Muyanja Ssenyonga asabye akulira ebyobulamu ku disitulikiti n'akulira eddwaliro lya Koja okusitukiramu. Ebisaanyi byetaaga ssente mmeka? Njagala okusaba kukikwatako DHO n'akulira eddwaliro tekyo ekintu nkiwadde ennaku bbiri ng'ebisaanyi mubifuuye sitaaga kuddamu nakulya kompuleeti efaanana bwetyo. Tuswaza buki? Tuswaza. David Musika Lyankolo yakusakidde eggulire lino ku Lwabukede TV.